Wetutuukidde ku kyalo Nkumba, Bendegere e Katabi mu kitundu ky’Entebbe, tusanze abatuuze batabuse nga baliko ennyumba gye bakoona, ssaako okusaanyawo ebirime by’omu ku batuuze mu kitundu gwe bateebereza okubeera emabega w’ettemu lino. Omwana eyattiddwa Lwomukaaga Kato, nga kigambibwa nti yawambibwa ku Lwomukaaga lwa ssabbiiti ewedde. Okusinziira ku taata w'omugenzi, omwana ono baamuwamba mu kiseera ng'abazadde tebaliiwo. Maama omwana n'akomawo ku ssaawa zaalinga 12 kitundu. Akomawo 12 kitundu, asanga obugatu w'omwana buli awo weero. N'awuuza, katwali ludda wa nga simulaba. Tindowooza oba ali mu nju oba agenze mikwano gye. N'agamba musooke munoonyekoko mu nju omu. Ne banoonyanoonyako mu nju taliimu. Nagenda gyebatera ozanyirazanyirako taliiyo. Bano oluvannyuma baamukubira essimu nga baliko ssente ze bamusaba. Ssaawa nga 2 kitundu Adamu akuba essimu. Adamu akuba essimu agamba kire wanaalongo mpe naalongo njogere naye. Naamugamba alo naalongo omwana wo nze amulina naye njagala ssente. Ko naalongo naamugamba ssente mmeka. Naamugamba njagala 4,000,000. N'ekitundu. Namugamba bw'oba ozifunye erinnyo ojje kubayita obeeremu n'omutwalo ogwa booda yoke nkulagirire naswitching essimu off. Kyokka oluvannyuma yatuukirira poliisi nga ssente zino zimulemye era poliisi n'ekozesa essimu gye baali bamukubirako okumupeka ensimbi okubaako beekwata. Bano baatuusizza poliisi n'abazadde ku mulambo gw'omwana. Kati poliisi nejja naye mpola nga teyagala kusasamaza batuuze kumanya abatuuze bayinza okukola ki okumusaanyaawo. Nejja nebalaga nti omwana twamuteesaawo awo wennyini nnyini. Mu kisaka kino poliisi we yajja omulambo era bwetyo n'egutwala mu ddwaliro emulaga okugwekebejja. Abatuuze bavumiridde ekikolwa kino. Si kirungi era kyennyamiza era kyatukubye enkiko y'amaanyi nnyo. Ky'omutawaana abavubuka awo tugenza obetegereza era nga tebali kimanyi nga banyi banjaga. Ke tutukubira omulanga gavumenti. Ekigambo ky'abanyi b'enjaga gavumenti ekitwale nga kikulu nnyo. Waliwo n'abavumiridde eky'okutwalira amateeka mu ngalo ekiviiriddeko okusaanyaawo ennyumba n'okusaawa ebirime. Aladdisi w'Entebbe Nnuulu Njuki y'omu ku babadde mu kitundu kino n'avumirira ebikolwa eby'ettemu. Naye nga kyanaku nnyo okubeera nti abantu benyigira mu bikolwa nga bino eby'okutta abantu. Naye nga tugenda kugezaako kunona kuba wateeka okubeera nti waliwo egye kiva emabega. Ono akakasizza nti baliko abantu be bakutte kyokka waliwo n'abakyanoonyezebwa. Twakwata abantu bana era ngenda kugezaako okulaba nti mbeera fayiro eno okulaba nti abantu bano babatwala babavunaane.